sina bwongo kwegamba sibwe kiri ebyo byonna gwe wabindeetera singa tewayingira mu kasaboko gye nali ntudde kabbala k'omukazi n'ompitayo nga ndowooza bikugambye ojo nkuba oluyi mutwe ngw'eddalu kati nali gudde ndi mukazi mulalu kebe kooti nja kweyambula ompe ssente zange. It is the final channel B in the no nga bulijjo tuba tukusaako amawulire ag'enjawulo okuva mu nsonda ez'enjawulo ne mu nsi yonna. Olunaku olwaleero tuyine mukyala Kirungi Swabra ng'onono muganda wa Tinatine twabalagako emabegako awo. Mpozi mwaga made mukyali baluganda? Tetukyali. Kale baali baluganda edda? Baaliko edda. Baaliko abooluganda? Nze Swabra Kirungi omulalu. Yali? Bantaddeko n'ery'obulalu. Ono nogolaba yaliko muganda wa Tinati ni wangambye mbakikola wadde nze manyi wa Luganda naye ne bamufera ennyumba era ndowooza mwe muze mugagoberera onaku olwaleero kye kikuleese? Nze ssebo kindese leero nga bwe muze mulaba vidiyo zange ze nkola n'ennyambibwa binayambwako biki biki. Nasembayo kuteeka ku mukutu guno nga bakusasuddeko miliyoni ssatu n'ekitundu nazifuna era sizeewakana nazifuna ne neebaza n'omuntu eyakola ekisoboka n'enzifuna Umaru Kakande yali wansonga nnyo mu kufunira ssente. Yali wansonga nnyo n'ensonga yagifuna atya nti singa tewali muzeyi Gerard gwe nakubira essimu n'agende wa Tindatine oba oliawo naye teyandimulabye kuba bangi baakuba amasimu ne bagezaako ne bigaana. Akatambi ako nakalabyeko nga naye ate olabikanga avunaana Umaru Kakande. Sina kyemuvunaana mukulu Umaru Kakande sina kyemuvunaana kuba yakola ekisoboka ne tuuka kunzikiriziganya era singa teyanstopinga singa n'ebbaluwa gye nnyina leero singa byaggwa dda. Ebalo ajirawa CID headquarters GEF obeno 11 9 11 9 1 2021 eyo namba yachi bachi mpade ku office dabano complainant Kirungi Swabra suspect Mariamu Kemigisha headquarters CID akatambia ko jiwa kako je nakakolera de ne banyamba ne bampe balu weno che nalinga mba mvunanira Umaru singa te yayimirira makati awo na stoppinga singa na bali bagenda kola chi twa tugenda kubereza mwezi ensonga naye nazine tuturanga abantu abakuru na ngamba kino na kino na kino katushireke ngenda kola kino na kino na kino byamanyi byeyama waitseo ekitegeeza gwe Umaru tomulinako musango. Sinmuinako musango okujja kwa mwogera kongoraga nti yakusulemesa okugenda maaso teyannemesa wabula ku endi nga bwe mwalaba nti namukubiranga amasimu takwata buli kimu biri kimu naga yali bize biki ne nkubira keisi nawe sakubirako nga nkunyonyola kuba mwe mwajja naye luli ku polisi ogwasooka mwe mwajja naye kati nga mwenyina okuddukirako mukole ekimu mubuuze ki ekiriwo ki ekiddako kuba ebyange yali abimanyi essaawa yonna nga ndi mukwate ndowooza ebbaluwa eno mugimanyi mugiraba okiwulire essaawa yonna ndi mukwate bankwatira ssente z'abandi ze bammanja kyokka gwe mmanja tayagala kunsasula kyokka ye yanneeyimiririra sokoleke guno omusango gwe gwakuvunaana ogwakutwaza ku poliisi nate musango ki guno mpozi? Musango gwa sente abano nga bampabira baagala sente zaabwe ino ndaba release bond bali bakutaddeko ne mukadukulu ennaku ezo nga ndi eyo na tete era okufuluma nasooka kukubira bamawulire besamanyaze nafuna namba bunamba n'enkuba kati oba baali bamanyi oyo Tindatine maybe ne bamukubira kuba nali nkuba amasimu tagakwata namukubira bantwala okiwulira ne bamukubira nali ndi awo nga bakoze eki nga agira amasimu ge yakuba sigamanyi nga bampita bagamba ogenda fuluma era bamuyita nanneenyimiririra ensonga zinazimanyi bulungi ensonga za ssente n'okugenda e Tanzania n'afuna ssente n'azigano zimpa mbu yanunula kyapa kye essente ezange size zaali musango z'okusinga ssente ekyapa kyo nnyabo ssente ze twakwata zaali zikwatagana n'okusinga ebyapa byo gwe wabisinga n'omanya ssente gye wazitwala simanyi lwaki wali tosobola kumpa ssente zange mu bulungi ssente zebakubanja
bana wagalo kusibire nate senga tinati na kusasula bila bibi nienda zuwa bana mukamira nga woli ochulira nange nsigaze mirembe ngende nonyo obulamu obulala nkola amanyi China ne kaso agenda nga sina sente zino basibira banja gwe manja tayagala kunsasula ye yanne yimirira ochulide kakati nzizo kola ki okumukwata Era bangambye bwe ntuuka ali nyine namba gye bampadde ngenda jiku baboogere ne OC OC station boogere naye ampa abasirikale tugende watindatine na rubugo bamukwate ebisigadde bijja kugwerawa ku CID headquarters yes kata ate umaluka kandi kuba nalabye nga abantu bagamba mukazi gwe nabiraba naye bo tebamanya nsonga naye tuwasiima ate bamanya wangamba bakuwako miliyoni satu kitundu tebamanya nsonga kati miliyoni satu kitundu bwe bazimpa omwana nezimukwasa kuba mumanyi zaali za mwana omwana yajja nadda nayo nezimuyambako n'agenda okuyiya ki obulamu obulala ekiri nakita okiwulidde nangamba era maama ezo sente bonna oba ozifunye sasulako abakyala bali tuyiye ekirala nawe ojje tutandike tukole tuve ku nsi okiwulidde kyekiriwo ssebo naye mali ya mutindatiine juzi kakande mwamu muzeyi kakande umaru yakola ka video yete yasoka kunanka kufumitiriza kuba byona yali abimanyi yali abimanyi umaru kakande abimanyi bwade tabati yete yasufuna busobozi yani ngambi olaba swabula nemereddwa bambi tonte kakonyo subi kuba subi lyali lwawa wa umaru kakande yali ali subi lyange okiwulidde kakati muno olunaku lwe yakwata essimu era ensonga zino bwe zatandika bwe yakwata essimu namukubya nakumakya nangamba swabula nze siina buyambi bulala obwe sente zambuze siina bwe nakuyamba ne mugaa katuyagala nkolekiulizebakuwa yakugamba zavaawo situkira abawagizi ba Mariamu yagamba abawagizi ba Mariamu be bazisonda era bwe bajja sente ezo abantu ababaddewo beeyamye okukola ki okwongerayo obusente waliwo omwana yali yeyamyaka kadde n'omusajja gwe sigenda kwatula mannya n'agamba balance ajja kukola ki kumusasula ebyo byonna babiŋŋamba ne muzeyi ya Gerald nga waali era nakulaba mu mmotoka nga bakubalira akasente neŋŋamba okitegedde kati ng'essuubi gyeriri ng'amayi bwe naafuna ezo oba bwe banaazugira ne basondasonda ne nzifuna osasule abaana bano kuba nabo bakadaama balina families okiwulira nali nsobola obaddukako ne ŋŋenda wafuna woosula kati nze siina sifunangako wensula olinga kinyonyi ninawe kinyonyi wenkubira mukwano gwange nagala jangukee wano ni lwe ŋŋenda nezemmere zimbula naye omuntu ye bw'aba andaba andanga omubagamba oba ndi mubbi oba ndi ki oba mbala kaki siina kyembala bakama bange Mariamu singa sente zange yazimpa singa bino byonna tebiriiwo kyokka yazikwatako yaziraba lwaki mulemerako yanunula bibanja bye maawe ekyapa kye sente zange ze yakozesa samuzimuwa nti oba nunula ebibanja bye simaze yasingidde ebisente biki bintu bye yabisingira sente gye yaziteeka netugende Tanzania nafuna sente nenzirabako nampako omutwalo gweri mbutufu naziteeka ku akawunti ye nerisiiti nziina omutwalo gwe Tanzania ziba sente meka wa sigunga gumu kitundu oba gumu nnya ziba meka anti guli gumu wano mba okyusa ofunamu gumu kitundu oba gumu nnya nze yajja Tanzania netujjaera embeera yayonoonokera waka eyo obanja nga manja ebyokulya ewaka embeera za Maria nze nzimanyi n'abazimanyiko bazimanyi nga tetukyasobola lwiri kubeera fenna nawulidde bawe yafudde mu katambi ako ke nawulidde bawe aliwo omanya aliwa gwe yabeeranga nayo Tito Tongo awumule mirembe kuba ne sente zakola passport mu kusooka Tito Tongo yazituwa bambi awumule mirembe bintu bya oyo ye siina kyemwogerako musajja watu mukama mukwe ekiwumule ekyemirembe kyensobola okugamba kuba ne sente zakola passport okusooka kuba Maria baali bamuwadde miliyoni aga nga tuzitwala ku maledio ku mativi nga atunda luyimba lwe
Milioni abiri. Bazi moto wazibada ni moto. Kwa wababa baso ulo mua kwa milioni abiri. Goro uza tia jimogano kusasula zine entono. Nga ndaba sende zikuwa ndiwa. Ebe vyada. Ngajari wama. Miaka jada. Miaka jada. Kale, kati tugenda ku polisi. Ngenda ku polisi. Bampaba sirikale, tugende na Rubugo. Mkuru maru ya mtindatine madamu. Wampiso mularu audio yoje na ulide. Mbukumaru ya liyama nye ya kore gana na mtu kumbe ndi mularu. Sina wongo kwe gamba. Sibu echili. Ebe vyo nago wabinde etera. Singate wa ingi na mkasaboko. Jendari ntu deka barako mkazi non pita yo. Nga ndoza viku gambio joo nkubo rui mtuwe ngwe daru. Katinari gude. Ndi mkazi mularu. Kebe koti nja kwe yambula umpesente zange. Gwabulicheba gamba oza koti, tugende kupolisa atuwa gala di. Mama, uli wachitibu, uli walinya, nze ndi mkazi muna kukolele. Sente zange za ntuyo. Oza one yambula, abatu bajia. Bajia kuzimpa. Bajia kaka santi kati uli mularu. Kanti ya ndi mularu. Gwe wankuboru hii mtuwe ngwe daru. Ndoza ngonkuboru hii mtuwe ngwe daru, nzirukee uwo kulekele sente zange. Haramu haramina. Ezange nzagara mama. Ze walia waziria. Nenkuwe sonyiwa nenkuvira. Wano nyango ya gara kundamu kunzi. Vira no chitu ukiriza. Ezange katindi mularu nzagara. Nzagara. Esigenda kusibibwa. Kumbe gwolieri gwolio onywa. Weba kanze sura nzunga. Ate omusango gwe bakugula ko lulio gwokuono. Gwe kuna yeti papula ntambula nacho. Naye bondi yo yali gwako November. November nga me. Nga 10. Yatagenda yo. Wotuka ne bakukwata. Ndeka bansibe kya yagala. Yakubira no muntu yakola ku musango gwange. Na mugambo yo mukazi gwa jo ko reporting na tete. Mumusibe. Nchimanyi buri jonja galiza komera. Onjagaliza kufa. Na hitu genda haba. Kupolisi uba kusibibuwa tuli haba. Bwekuba haba kufa. Tuli haba. Ndi mgu wa daru. Kada final channel kuchari. Nyongelo kudyu kizanti. Ama ule ganogo naga wa kutusu wako. Home Connect Properties Uganda Limited. Bebateka mama futo kuwanga. Tuba tusako. Ama ule gano agenja wolo. Anyway, omuchara. Katugoberere ensonge no kupolisi jolaga. Ate katuwe yonge deno busungu ontisa. Mwabe nako ya kuru. Nekwe, mwai chempitamu guo, mwai chempitamu. Mkazi kwenye pasente zange, mkwa sonyiwe. Chensobo kugamba na kuhuwa. This is the final chance. Biinde, no? Katukubelele nsonga zino paka kumkomele, nako kwa hiru. We out.